boy. Hey, what's up? I'm the one and only your girl, Lydia Jasmine Elje. Ngamba saba. Banange subscribe ku SMX Media. Yes, catch all your latest gossip abayimbi abakabi buli kimu mubeereko mwekumireko. Happy New Year mbagala nnyo. Bonda wano tosobola kumanya nti ndika ebisago. Etwabadde mu ddwaliro bankubye empiso nnyingiko. Ne wabaawo yatutte ekifaananyi oba yabadde musawo. Ng'empiso omumaze ozikuba wano waliwo kapapa ke bataddewo ne bafuula nti yeddame gijje nnyina. Naye sijja kubeeyambulira wabula amasasi ge gaatandika ndowooza abiri agaasooka kuba kati genda byo ku mulambo baamukuba ndowooza bwe gaamuyitako wano mu mugongo baakuba amasasi abiri ne gakolawo ekkubo abasawo bagana edda gaayitawo abiri oba gaayitawo asatu mu mugongo gwange wano ku mukono ogwa kkono. Pastor Aloysius Bujingo yeeyongedde okukkaatiriza ensonga ey'okubeera nti yakubiddwa amasasi tu n'ayongera okukkaatiriza ensonga mbu ye tagenda kweyambulira munnamawulire n'omu okubeera nga akakasa ensonga nti baamukubye amasasi mu mugongo. However, wewe ne yalabye ku story yange ya Fred Lumbu yoba tanakwera nga agiraba, yes, nayo ngenda beera nga ngikutterayo osobole okulaba Fred Lumbu ye nga analyzinga ensonga ya Pastor Aloysius Bujingo n'ensonga lwaki yakubiddwa amasasi mu mugongo, kituufu oba si kituufu. Naye bunene obutambi Pastor Aloysius Bujingo yabadde agenza okubeera ng'asabira omugenzi n'abaako ensonga endala ze yakkaanyiza oba ze yayongedde okubeera nga akkaatiriza ku nsonga eyabaddewo ey'okkubwa amasasi yatwaliddemu n'obulamu bwa Richard, eyabadde driver we abangi nga bwe bagamba, eyabadde omukuumi we abangi nga bwe bagamba, eyabadde omukadde w'ekkanisa abangi nga bwe bagamba, eyabadde embega wa SFC abangi nga bwe bagamba. Obutambi bwonna bwonna kamucompiling esobole okubeera nga mbukuwa wano ku SMX Media, naye nga sinabeera nga mbukuterako kankusaba mbi subscribing wano ku SMX Media tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino. SFC baana bange mwenna abalya muli baana bange muli baana bato, Katonda abakuume abawa omukisa. Bannange kino kankyogere nga sinavaayo buli lw'osanga ng'omuntu ali mu uniform newankubadde nga amagye ga Museveni geeyisa bulungi nnyo, abantu abo tubawa ekitiibwa. Ekintu kye baasalawo okukola kizibu, tubakubireko mu ngalo. Omuntu okubanga atambula nga yasalawo nti bwe bali bakuba amasasi ajja kuteekawo omubiri. Singa tukkirizibwa ffenna twandirabye omugongo gwe, amasasi gonna gaggwera mu mugongo gwe. So abaana abo olaba bato ne disizoni yaabwe kyetusobola okubawa si musaala munene nnyo, si tubawe ekitiibwa nga be baddirira Katonda. Kubanga Katonda agaba obulamu, noono omwana yampadde obulamu singa soogera. Tuyimuse emikono waggulu tukubira abantu ababeera mu yunifoomu engalo ez'amaanyi, engalo ez'amaanyi ddala, engalo zongeremu kati ate zikubire Katonda abayamba, kubanga Bayibuli egamba batakuuma nabo bakuumira bwereere. So please always respect men and women in uniform. When we see them moving with guns, we feel secure, but we don't have it in our mind that it's not about the gun, it's about the dedicated body. The
giving their lives in advance. God bless you so much. Bonda wano tosobola kumanya nti ndika ebisago. Etwabadde mu ddwaliro bankubye empiso nnyingiko ne wabaawo yatutte ekifaananyi oba yabadde musawo. Ng'empiso omaze ozikuba wano waliwo kapapa ke bataddewo ne bafuula nti eddamagi gyennyina. Naye sijja kubeeyambulira wabula amasasi bwe gaatandika ndowooza abiri agaasooka kuba kati bwe ndabye ku mulambo baamukuba ndowooza bane bwe gaamuyitako wano mu mugongo baakuba amasasi abiri ne gakolawo ekkubo. Abasawo bagambye eda gayitawo abiri oba gayitawo asatu mu mugongo gwali wano ku mukono ogwa kkono kuba bagakubanga bava ku mukono gwa kkono. Richard n'afuuka shield. Abasajja baayongera okuba amasasi ngaze mpita omugongo gwange gwonna gunnyogoga. Mbadde sirina experience ya musaayi nti bwe baba bakubye amasasi omusaayi gunnyogoga obanga gubayiridde amazzi agavudde mu fridge. Richard n'angwako Mukama n'aŋŋamba okutama n'enkutama ne bakuba Mukama n'empulira eddoboozi nga ŋŋamba teweenyeenya leka bakufaminge nti mwembi muli bafu naye muno baba mulamu nga naawe oli mulamu ngenda kuwulira ekiddawo. Katonda bw'oba tomuwulirangako nsaba omuwulire nga bya mirembe kuba namuwulidde nga si bya mirembe buli kye yaŋŋamba ekyabadde kituufu era bwe yaŋŋamba nti bakakasiza muli bafu bagenze simbuli ne noonya wensimbulira kino twali gwe nakibuulidde. Richard ng'ali kuli kunza amasasi gange gonna yabadde ngabo yange. Richard tiyabadde wakufa yafudde mu kifo kyange. Richard yafudde mu kifo kyange amasasi gonna ge bandinkubye Richard yangwako. Ekintu kye yaŋŋamba nga sikikkiriza kyabaddewo yakikoze. Kati omwe mutukuvu yaŋŋamba nti simbula nga wabeera gye yaliiva bonna yeebaseewo nanga neebaseeko nze ndi wansi wa steering. So ngenda okunoonya bwensimbuliranga nyina okugyawo amaviivi nga gajjudde omusaayi ne mukwata ku viivi n'endijawo bwenti nenvuga emmotoka nga nkutamye neŋŋenda roundabout nasa naye ekigambo kiri kimu nga sikkiriza nti afudde okufa tebakukkiriza ng'eddoboozi liŋŋamba mugende emulago. Era bwe natuuka mu lawundi awo enasa na kamera oba naziterera nayimirirako nga noonya naye ono twali eddwaliro okumpi enasa naye omutima ne guŋŋamba nansa nga ne gwabawo eddwaliro okumpi tebalina busobozi buganda batundu tujja babamalirize genda emulago gye baba bakuttira. Olwakutiibagano kekanisa Katonda abongere omukisa tonyegera okwaniza Pastor Bujingo bwe bali kujja lyahebwa leka twakire omu family omwami lyahebwa ijatwa atwigure speeches banaye twakiriye of Prayer Ministries International. Sebo Musumba. Omuyinza w'ebintu byonna twagala okwebaza